olwalero polisi yempiji ekomekereza omulimu gw'okufuuza emuga y'omusajja addabula lujja bosa omutw omukulu mutima lolo omuvuzi ingira ddala libosa ngaawadde ku kyalo kabanga mutandika nsi empiji baazuula obuwanga wafu 17 bukekeddwa mu sanduuku wansi w'essabo oluvalako efuba okusima embuga yonna okufuuza okulaba oba wakyali ebisigala ogw'obutaka ku lwokubiri abyokwerinda nga kulembeddwa amyukala disitulikiti empiji asandika sibandisa akoda omuduzi wa polisi mu bendu bindu bya katonga dawuda hiriga lero baleese ekimotoka kiweeti ye nekisene embuga olwentu wali kintu kyonna kikuusa ku ebyo polisi bye badde enoonya ebizuuliddwa nga kiweeti ye obudda kisenda wakati mu kuyambyako akulemeze b'ekyalo omwogezi wa polisi mu bintu bya katonga kalimu magiri akisiza nga obutali buwanga bulalo webazudde wadde engumanguma z'abafo esangiddwa wansi w'ekifo kino oluva ekimotoka kiweeti ye okusendawo tugezezzaako okusima wansi tewali kyamaanyi kye tusanzeyo okugyako obuwangwa obuwanga bwe twajjayo juuzi okutwala ku polisi kalimu asaye abatuzi bonna abayinza okubeera namuli ku bisigala bino ogenda ku polisi bayambeko mu kunoonyereza okunoonyereza kugenda maaso ate tusaba abantu bonna abalina obujulizi okukwatagana na obuwanga buno na ebyali bigenda maaso baveeyo batubuulire yamyukana lesi w'empiji kasiba nti alangidde nti kati bagenda kutandika okukola ebikwekweto ku masabo gonna agali mubitundu by'empiji okumala ebikola ebyekikanga kino okufuuza amasabo gonna agali mu mpiji ekyo kitandika wiiki eno ejja naye nebaza komunity eno ey'empiji ku kyalo kabanga kino n'abakulu b'ekika ky'endiga n'abaneiba n'abakulembeze b'ekyalo titukwatidde wamu okulaba nga operation eno eggwa bulungi awo tezibasanyukiddayo ebyokwerinda okusenda ekifo kino ne bagamba nti bamativu gyetewali bafu balala balekeddwayo twebaza poliisi okulwekino ekintu kyekoze okutuleetera gureda okukakasa nti ddala omuntu ono tewali kintu kyonna kisigadde wano abaabukedde tuli basanyufu nnyo okuba nga etudde ne gureda poliisi tubeebaza batuyambye ne batuleetera gureda okuba tubadde ku bunkeeke era tukyali ku bunkeeke olw'ekifo kino kuba bye baasangamu bibadde bingi obuwanga 17 ffe nga ab'ekika ky'endiga tubeebaza nnyo okutuyambako ku mulimu simon sekidde ne josephine bakusakidde gulya ino lwabukede tv